Mrs. ez'okukuuma nze personally mbadde samalayo soma from senior 4 naye nga era ngenda bikolako kuba sina bipapira era naye nga ngenda bikolako then mbadde sifunanga mukisa nze kwezuula kuba saafuna budde bumalayo kwezuula nakumanya kiki nsobola kuba bwe budde bwe yalwaliramu naye era kale obako nebyoyagala obako ebintu byoyagala byeweegomba nogamba kino nekiri kyoba oyagalira ddala kati nze abamanyi obulungi bamanyi ntera okuwandiika poems weka poems nesoma poems mpandiika rhythms ne rhymes bwebityo kati nga musically kiba banina entandikwa ebanneneko kubanga nze nsobola ocreating I can create words and I can create rhythms and flows. Omuntu nga yavudde eri nayagala okuddamu okuwa basari oba ki osobola okuddayo okusoma basari kuba kati nze nakoma mu senior 4 so mba nomala senior 5 ne senior 6 which nti kati wentuuse kati sigamba nti nkuze nnyo sinakula nnyo obudde nkyabulina that means nsobola okufunamu obudde nenjira nga netegereza nsobola okutapapa nsobola okugenda mu kusoma nga manyi kyenjagala okusomerera nakiki kyenetegekera kuba ensi ezisinga tubeera mu ssomero nga bakusomesa n'ocollectinga information ngotalina kyogenda mukozesa sandyagadde collectinga information mungi nga sina kyengenda kola ki mukozesa so kati mukaseera kano nkyali mukwetegereza nakukkakkana mu buntu nsobole okufuna ekituufu kyengenda okukola ekyengenda okusoma. Sente z'obadde okozesa omulamu bw'ensi kale obadde obeerawo otya ennyumba yoweeri kati ebyokukozesa muganda wange anyambako omukulu wange taata wange ne baganda bange abalala banyambako n'abayimbi banyambako n'abawagizi ba mama wange n'abawagizi ba mama wange nabo banyambako bankubira amasimu ne bankyekingako ne ba anti bange bali mu diaspora ab'enjawulo bankwasizaako mpola mpola nyinza agamba nti mukama akyankuumye mukama akyankuumye mu biseera bigeringa mwakakula mutata tuba tetumuwulira nga tutuwulira ku story kati yekomyewo okoma era alazeewo anti tuli tuba tetubawulirako nga kubyogerako ngaobeera ne mamiwekayo bwekitowe kyali kati kati waali bulijjo waali just obeerawo factors kale kitegeera era tugenda kisigala nga wetubadde nga just ampa amagezi amwebuuzaako nanyambako wekiwasobodde nga tukwasaganya mpola mpola kuba nze ng'omuntu nze sirina relationship mbi na taata wange kuba mama wange yankuza ngamba onyere taatawo tiyamumpaako gunti yamunyumizako simwinako rekodi mbi ajja kunkubira ng'omuntu ndowooza kikuteeseganye naye nga okukola nkusobola emirimu egy'amaanyi n'egyokulowooza emirimu gyonna ngisobola. Olunaku lw'ekiggulu press conference ebaddewo kigenda kuyamba kitya kuba sente zinaaba zicollectinga sente zinaaba zicollectingiddwa maama wange yaleka ayagala nfune entandikwa nti oba kukola investment zanjawulo esobola okuba bizinesi osobola n'okuinvestinga mu kusoma osobola investinga mu kintu kyolinamu passion naye nga idea ye yali investment n'ekirala nti ayagala kugaziya buyambi bw'abalwadde bansigo abeeko kyasigayo mu insurance yaabwe bafune support eyo nabo tubakwatirako then nga ayagala n'okukola campaigns eza awareness ku bulwadde bw'ensigo bwe yalina.